TV. Omrungi atrova ku Kingdom TV tukwaniza nyo atera ekiro kino omulangira Mother Frank mu program yo ebifa mugwanga tuba tumaze kubanga atituguka tulabe ebade bifa mugwanga nga bitambudde atera nawe ngira kubanga obitegera atabifunye nawe yabifunye ngira kubanga obinyonyoka atera ngira nokufuna endoza ezenja tukwaniza nyo etugama ntubale nyo okubera yo makago awaka nengo gamanti kanindire Kingdom TV soro kubanga ate ndaba ebabigena maso omulange munda Frank government zedi mu studios zino eranga boziraba wetu wetugena kubanga tamanga tumanya efa mugwanga nga bwe bade binji ebaddewo bade mu lukiko lwangu olukulu wa minister babiri nabiranga basulibwa omu abakamuga enti why gwe toina bulema bonna bakulonda batyanga minister ate owabalima oyo ne bamuteeka ebbali omulala ye owebyengudu bagenza okukebera bwe batya mpapula ze nga zote zikwatagana oga nti wayi naawe tuwasoma dayo sobola okubanga omaliriza ebitabo bye sobola okubanga ojja okulembere abantu ebintu ebibadde mu kakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga ez'okukakasa abalondeddwa omukulembeze w'eggwanga ekyo nga kimaze wano e Makindye wabaddewo ate era munnamagye mpozi akubye amasasi abantu nabiranga ate abatta wakati w'omukaaga n'omunaana sijja kubanga nkuwa figa ntufu kubanga oluwa abatugamba nti bali munaana olwatugamba nti abali mukaaga wewe tukide ku kifo ekyo nga bali mukaaga binyinza okubanga ngamba nti abo bo tuyinza okakasa nti abo bakubiddwa amasasi naye nga ebira bingi nnyo ebadde mu lunaku ebikoze amawulire ebyo na binamanyi nti malindirire mawulire gaffe amalindirire obifunye bulungi naye tuzze n'ebifa mu ggwanga program yo ekubuulira ebigenda maaso na biki bannayuganda bibalowooza nawe kenyini mosobola okubanga oyisa endowooza eno ogituwa ng'oyita ku mukutu gwa Facebook ate ne WhatsApp line yaffe gy'obeeraolaba ku screen okwo nobeera ng'oteesa ate ng'otuwa ebabigenda mu maaso olunaku olwaleero mu bifa mu ggwanga sitamudenze kandi ne Brigadier Kasiri Gwanga sese okulaba sewo kale eno Kingdom TV abantu baludde okuli okulaba buza na rwalam ndaram sida wandaba na rwalam nayi just pass by kati ogendo tirira sigenda kutirira na tirira kati nokola ogola ira nkola tonda ba lesi umula komba tojagala anti mwenkolera emirimu gye nkola eh kati mbera gye ntambula utuka nguina kuita mu score and all that Sasa kula tugenda kutambula ne Brigadier ya Kasirye Gwanga mpaka esawa ate tunagamenti we wow naye nga Brigadier ebintu bingi nnyo badde tulira baka abebunyolo bingi bigenda maaso mu ggwanga naye tujja kutandikira eyo abebunyolo nga bagamba ki abaka ati nga simile bagamenti bo bagagga bebalina amafuta president yabadde ba minister tuliye badde ne minister waabwe Kajala nga abaya Kajula nga bayamba nnyo awumudde yasaba awumule definitely tebo wadde ba minister bagaye bagale kitundu kyekye kutuleko bo babiringa babire eyo bagende wa buli kiseera muvaayo n'ebintu ebiri outrageous kati bunyoye kutuleko egende wa egenda Congo egenda kukola gund state yayo what's happening beba ina amafuta amafuta bagaye no gogaluwa mwimba amafuta gogaluwa nabadde ndaba gundi kusene abana abadde basoma oil ebya oil is now down to maybe 25% eh yeah oil tuwachali alina gund time ne oil technology eduka eduka kati walabye nti right now itwogerera oba barrel ikumeka are you aware I'm not so aware okay you're getting that below even 40 sure a barrel $40 so kati tetujja kuddawo kati nga wano mu Uganda nze nabawulanga amafuta amafuta 29 tujja kuba n'amafuta netuvaawo ate 2011 amafuta gogaluwa so why do we start time talking about oil where is the oil bali bagambye nti president bamuwa akalulu tinka simile abadde ne mukitale tinka simile president oyo si omukugundi barebizwe bogundi group ne seleko seleko nani ne se young gundi young coming tax
not even young term coming tax. Mm. They are already turning into our goni buying it. Ne okuja argument wait no government mugenda quick to lack of mina mafta. Ugena gasimiawa. Ugena gasimiach. Never to waste upon Bakoi, Brigadier Kubanga, Tina Acholi, Nayo, Twaju, Dangi, Agro Kuvako, Avinguru, Katuli, Bunuru. You're a definite problem, actually. Actually, for the last 20 years, no, for 20 years, you have no problem. Kubanga by a garoquete, Okwete, come on, Akajurume. Katia? Hey. Hello? Eh? Fe, fe. Abe Acholi. Hey, you can hold on a bit. You are part of Uganda. Choo You see, see our choli. They are trying to choose our choli. Yeah, but they said they guru. Yeah, now you have the Baba Sudan, but we have a group of people who are silver kill. Katwanu nya weapons. Now what we are doing is just to make sure that they don't get access to weapons from Uganda. Yeah. Nenga si chindwe chijo kudao. Umanyina mwe, abama uli nakuzin. Motufuki de chambika. Fetufulumi ya mwichimu. Engeli ya mchifulumi ya mwichimu. Mwichisavuwaza. Mwola waka mwenye. Nwola wawandika kasiye guanga. Na ya wawandika. Tala wanga kwani. Katakula wanga kuku. Nina ayogira angalinga ayogira. Alinga surona yu waka. Nuhu zanti kakati. Chinuchi ya yogede. Kati juzi wagira ni wakuba ni wagamba. Mkasiye guanga ya gambi. Ntimusebe ni toli muzira. Nimbuza. Why should I muzira? Chakule de Uganda kati guvudeyo. Era asuna. Uwa ya galo wa bajewa kwa teka siye guanga tulachu wa yogede chino. Which they can't do. Tewa sora kufuna. Then you want sina akuba umu tuwe. Nga kuliko. Mchala Museve. Ni mchala nantawa. Tiba kazi ba Museve ni bagala kuita. Tiba kasuma. What the hell is going on? Yeah, kubao jineti kataha. Nate kao aida nata. Yeah, mitweba abajika sedu jigata. Nti makazi vamo sebe ni wagara kwa. Wagara kwa. Kati guchicho vokiza uko. Edu wa gulu, utadeo, kasiye kwanga ya gambi, imusebe ndoli muzira. Edu nukulete mitwe, no gama, tipachara vamo sebe ni wagenda kwa. Akati asumama uli lago. Anyway, elinye liangu, ya doli ya alimu taksi, kastara bako kasiye guanga. Akamanti kambe, kambe. Agenda, okutuka paragraph. Ngawaluka paragraph. Katono nyo wekati. Tekaina na mini. Omuno nji, atroma ku Kingdom TV, wemare nyo kubango, tamro na feturi, ne brigade ya kasiye guanga. Uliwa dembe, kubango, teka teka chumuzi jaga no mubu uza, kubanga ye, fieldizo naba azitambulia mwe. Simu za fozira abulonji, atinga na mkutu WhatsApp na go, line yako kwe. Brigadier, yes sir. Ani ayamba president ukuronda abantu bano. Simani. Hold na ye. Simani. Another problem jemufuna hold on a bit. Oyo president Museven, abere mu state house. I don't have time for state house. Ayamba mulimu gwange. Nze nkola mulimu gwange. Bwe kuba gusobye then I'm Peter. Naga nti why? Chichi gena maswa. Nebwe mbanga ntambula kati nga central region. Ngolaba mu mtawana okuyoka no kamaki the incident. Central region yeri at least okay. It's okay. Hey, bakuzala. Nzi, ndiwe Masaka wano. Wauli deo emondwe tokota. Ah. Kasiye gwanga. Obo okoloro nkola. Kasi ambere ntende ne nkula bangoli wotyo Masaka ali bulungi gomba ali atya kiboga ali atya Kayunga, Chagwe, Mubende, Bremezi. Then I'm okay. I'm doing my job. Goboka kanyi. Exactly. Tula biba minister anga baba gamanti wai kwa mpapula zote zawira tula hii president manabata susebe patunula muo atu kati ogenda ba mulondo kubwa minister anga mpapula nze okay I can't go into my ground how I do my things nizi mpapula zangiziwe nizi njagalo zikoze so genda kuchifocho nanu mi Uganda nzikoze mpapula zi hii
ne making sure nti mbapulazo zezo ngogende wa president omugadi nange jagalo wa minister baganda kuswaliza bwele tabaswaliza baswaliza katugende mbulango tumwetu komeo omuruji atulaba Kingdom TV tovao katugende mbulango katuno. This is Kingdom TV. Ndikulembera ngomuliro gocha esawa yeno ya muliro ngomuliro gukutule njegere ngomuliro gukutule misambwa gukutule ndwade gukutula buli ekyakulemerako amanyi gutulo gali mu lukokola anti bw'otolufunya tewebaka n'amanyi g'olunaku gali musala y'okumacya kira buli lunaku wefunira omukisa gwo era otandika olunaku lw'omumaanyi mu program The Prayer Hour n'omulabirizi David Kiganda agenda kuba akusabira oyite mu lunaku lwo n'amaanyi kuva ku 12 ez'okumakya paka ku 1 ey'okumakya okuva ku Mande paka ku Lwokutaano tusobola okusaba kuno mbulirako n'oyo gw'oyagaliza omukisa wano ku Kingdom TV woka. This is Kingdom TV. Omulungi atrava ku Kingdom TV tukwebaza tugabantu bale nyo okubera yo era webale nyo kubanga okubera byonna ebabigena maso mu gwanga ngoli mukulaba program ebifa mu gwanga noyengira kubanga obinyonyo kadine brigade ya Kasie gwanga tuwayamu mu ngeri ya kuwayamu era ensonga za feziba bwezi nambulukufu nobiranga ozinyonyoka bulungi brigade ya mitugende mbulango nga nkuwade ensonga ya ba minister abasuliddwa nga kubuza nti chichi ekibeera kiretedde kino baba sudde kuwa mpapula zaabwe ya usina chenchogera kubachimye yuchi president aba kubanga ino munayuganda baro za president wanu yapa tunudemu na amano kuraba impapula zawe wawe ngeri ya kura mwe bintu nange ngeri ya kura mwe bintu yamu ndala bianja ulu chakala kunye ngeza mwe bintu ok brigadia mwaru wana ni mtu se gwango ituse ya era abantu benyumiriza nyo mujie ili PDF na ye utugende de okubanga tuyongira yo abantu wata niso kubanga bewo nyambade emachi ndi awabade obuvyo buno nga abantu baga amajika tikiga kula bino ninga ntia brigade yanatubulira mwachu samu na ade twachu kubanga abantu baine baba manyira kati mulinga abachu samu kizibu kino kizibu chajja nalindi mita yimbo manyi abatanzania baba wangula ne batukuba batu siba ne batu wale wabu kati ne waleta wano system nti omuntu alina okujja okubeera ne machine gun just like that which is dangerous omuntu yena afune mundu nti abamaje nti ayinza okusula ne mundu owamaje nyumba ye ngoba polisi naye wasula nayo tekikirizibwa mu maje officer yabeera ne mundu aswa nayo naye is a pistol not an automatic rifle naye twagenda batusumulula time gye batusumulula nga mutandisa okukubagana okulwanagana president Museveni waliwo n'omulala the late Andrew Kayira
ngaba genze munsiko na era futu wageno okutebwa twatya nyu twala ba sirikali ngaba tambula nemundu kumugongo nuga this is dangerous ekintu ekyo tukyakomawo ne kigenda maaso ne kituka ne baba twala simanyi muchaka muchaka kati nyengeza ko bagama nti abantu bambayigize mundu zino because demystifying the God. Why demystify to who? Those people are not supposed to get access. They don't even have to know anything about automatic rifles. And they demystifying the gun. Babo, baba tutte kumuchaka muchaka. Kumbe na chibata manyi, entalo bili, ezaru anlano central region, abantu baro on the moon. Nibazi kweka, because umuntu abera curious. Sinza kuwa unyanti yoyine mwondo. Haa. Sisogula. Mchisele chini. Kwenjo gira na awe. Sinza kuwa unya. Nga ajirina. Nga ajirina liyeo. Nge. Esilise. Chafuka cha mzanyo. Buli mtu ina ajifuna. Buli mtu apena ni mwondo. Katibali ya wazi ronda. Baiti wa manye zikosa. Katika. Kastawa watu wala kumichaka mchaka. He. Noba igiriza. How an automatic rifle works. Niba mara niba dayo. Na agenda ajirongo sanga wami igiriza. Na ajizinga na akulaji. Na ajitirika. Na ajitirika. Now, nze maje, nze na ingira maje nga nemi akabili. That was 1972. 20 years. Yes. I've been a soldier all my life. Nemi mundu kugamba chintu is sacred. Chi, tichagala kukugira na kuhu. Chivayo, when you are going to kill. Neo lwalero, osanga erodiyo, atambule yo mchalo, anywe do mwenge, aine mundu inama sasa aga. Asatu. Ama kumi asatu. It's automatic. Ntika stafungwa usalama. Gaga, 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 akuwa buliyomu. Agendo kujukira, ngalimu kumera, tinako zechi. Diwakuya wanda. Je? Tiwa saba antu, niya badako zeji. Ayedimu. Kati omuntu hizo tomuleka, kati oyo ngomu sirikali wa makini. To inza kuchiblaminga government. Okay, inzi. Mbuleminga military. Ya. Kwe gamba, obuzibu na buli wali. E mundu wenu, awa sirikali basura batia ni mundu mwini pot. Tumanyi mtu gundi ye, enda kuzunu katinga boyogero wavu. E senta hizo kufuno msara. Zona nazinywa. Na kumao awakamu umchala mbuza nchi uwa. Sete ziru. Tituina mbele. Tuwe wacha mambo yako. Neda. Abana baba litibainaji. Chamele. Na higu sendo kozeji. Ozinywede. Ozinywede. Lakini we bibi. We chichwa yaka pana tayari. Sete ziruwa. Utano niruvao. Na jemo. Kwa jemunu. Tuwebu uzani chichaba de makini. Ntio mchala. Yabada complaininga. Kumbiri. Ono yabada tamidi. Choka wakati walichi. Chakulia. Chakulia. Ulia kutesela. Nepankila kutia. Ga. Omuruji atrava. Esimu ozirina bulungi. Njia kusababirenga. Mchisachi nosoro kubuze chubuzo. Nobirango nyumia mkone brigade ya Kasirye Gwanga. Agutine mu program ya fe ebifa mugwanga ya fe. Abira mbufoze ekibuzo kijeo bulungi ajja kubanga kwanukula. Tuina omukubi katumufune. Hello. Hello munange. Hello. Wanyisebo. Wanyisebo. Hello. Nange mbuza. Ese bubuza. Kiyambale mbuza. Wali. Nkuhuli ya bulungi sebo. Wale ya kudamu. Amanye gafe. Oh, okay.
kati bagala nkole ki katsogedu wafune wali mukubye mulala halo wayisebu kale seba ni ono yes sebu sam muyinza tone yes tone amgate amgusa katsiye kwako yokuipeti abantu ba minisita bafite basura boga bwabatene basobora kuwakulamubaaninakubeeraa okay abaana bati kifuuse kyandikwana ab'enganda n'abeekiibwa kinamuetulawonire omuntu mwe bakulye mu kalugu atejjoera n'omuwa wa minisita bano bahaji mulagi bakukulira akalulu ate bakubadde wa minisita abavubuka abasomi lwaki bo tebabawako buli ku mukisa abo bennyini abawangudde bana baladdeko emyaka ameka ameka nabo ne bakulengerako butamuntu bana basajja baliisayanikati basaana kuwummula kugenda mukisaa mu kulima ekibuzi kikitegerekisi webale nyo tone atubuulire mukaawo tuyanze kitone tone nawe ekibuzi kyo kifunye tuyinayo mukubi mulala malinye gansooka efuniyo nga basatu tusobola okubanga tweyongerayo halo sebu wayi sebu kale sebu nayo bali okuwuliriza brigadia kale sebu ani ono sebu okay sebu sebaggala we bali kubeera ku mukutu nanyase mbalawakeno mabegakawo nga omukulu akulira ejje lya lcdfa muitalo simizayo ensonga zomwami oliyaka esebu acyogerako nga brigadia gwe bayita lost missile kale sebagala tuyanze I like that one. What do you call lost missile? Yeah, I'm always a lost missile. You don't tell me. The money is saying on your tumble. Hey. Money, what you would do, BMPC, and you have a game. Okay, that's okay. Why is it? Hello? Yes, it's it. Where are you from Kingdom TV? Yes, Edward. Nanga omukulu namusiza nyonyonyo kubajenkukolaga ate nena otya kufaamu naye omusajja mutumulamunyera ze ntuubira nti bebamu kubadde nebetwafereza abali ogamanga otuga musajja kinaku kimukyajja omubuuza nti ye alumbira ki kukubanga kenya etusinga gdp tanzania etusinga gdp notunuulira ebyensi endala ezitusinga gdp nyingi nga kenya erina baminisita 21 tanzania erina baminisita 19 nayima uganda erina baminisita 8 ne batuka n'okuteekawo minisita ministry ye kampala nga tyona tuyina ebyatulukwako tuyina jennifer musisi minisita gwaladdewo naye n'omutyako deputy abantu abo bo bagenakola monitoring service nze mbadde nsuubira nti mini yembadde agikola katuyina minisita tuyina deputy tuyina technocracy tuyina jennifer musisi mubutuufu eggwanga buli museveni nze yalowooza nti kati buli omu gwagala gwagenda okuba ministry kubeegala bagala minisita abawa erozoli kati bakabidde ministry naye bajagala abemunyiivu nozanagenda naffe tukolnayegenda kusabayo ministry okaafeeyo tuyanzege ekibuzo kitegerekise webali nyo edward webali eddala abatulaba ndowooza katutwale masimu ago tujja kuba nga tweyongera okufuna amalala maaso awo eyasoose atugambye nti ebintu byamajiwa bikoowa ndowooza oyinza omugatawamue ne lose missile nayingira amaje nga n'emyaka abiri that was 1972 nze mbadde mumaje byempisemu kati nze ndiwo kukuwabula era nkugambye nti nze ndi responsible security wise ku central region
nungamba nchuruwe Masaka nengkubuza e Masaka wali wati nitu wakakamu watu dintende nze chenja gara binibyo genda manyama je katigachu use now we are doctrine zichuka we are bali bambuza nyo about ranks nimba gama bwenarimi maje nze amanate ma nze nkanyuga bomu ate nkanyugira nga oli wala wali ugokasuka bomu tokwata mundu mba nayo naye nze nkanyuga oli mulungi mukatsuka ya gwe mulungi gwe nasoma kati I kill you about ngoli maybe 20 kilometers away ne I make sure that I kill you during our time twakusanga prismatic campus you know prismatic campus then you talk about a port tractor umanyi baba wajo mtuwe sete musanga mpo tractor eyo feje tuzanyisa jitwaza nyisanga ne campus with the map wakola map reading is one of the toughest lessons in zoo olwalero bakanyuga boom bakosa GPS ya de machine joina ina GPS you can find out where you were today one right now omanya nti ndi one ne lulingo ino kuzanya nozanya it could take you an hour position where you are no lwakola ki wali kugamba embeera za maje zichuse tetujja kubeera awo mugenda mugamba ndi mulemerako tetulemerako naye ate timuludde wano ya mutu wetaga you can't go with people like us going to close and ojja kujja na magezi banayuganda kabali ngapa kama ati basoro kubira ngati muli banayuganda kubanga baga matsimu mwatandika banze sa toroza kati fuya gala tteka wa simaje mwiza kulaga exactly we are here to stay ne mwizo kulaba kuva kulembeza abalala nga muwe muli anti abakulembeza abalala olwaliro Hillary Clinton she 68 years old are running forward for presidency of the greatest nation in the world Sanders aine miaka mingi naye jitambudde 74 ate Trump aine miaka mingi naye jitambudde kakati chembalabyeko in fact basekerera bana Uganda wanu mwina mentality mwina obusungu obwavu temusobola kukola n'ogamba youth kati kigambo kya youth tukikoye avuka tebwina chimbakole de avuvuka ani muvuvuka kati gwe kyeto muvuka azinguze emyaka jangi webale nyo ne akati osanga na uli dom chala obavuvuka nga bamutade mu koti ewamwe Masaka nga baganjwe ne emyaka 38 wadodo youth I see ko what nenga youth so akaya na nayi ebintu ya mwengeri je mbira bano mu dipi twa nakane tupoka kande nga rudde nyu mu gundi mu youth and then what happened ari mu yi ditava no musajja ino obwana mukaga agamant youth are you sick or what so na mu tuwera suspicious aiza wae watani kama ngo baza no tuwera suspicious of you nze na ngeza ko obayigiriza ndi oyine mitendera age ina 10 to 20 you are becoming an adult uosomera uomanyira ekifuana kizimba wenna n'obuya ne bumera buli wamu n'ofuuka omusajja 20 to 30 ofuna omukyala ozaala abaana nekimanyi kyaba tebanatuuka waawo bakyatidde n'obuwasa kati bwotya anti bwotya who cares nze nava mu famire enjavu esembayo mbadde nkyakubalala ate mukiwulire kuba tojja kigaana 20 to 30 20 to 30 olwokoze family 30 to 40 osomesa abaana 30 to 40 time ya kusomesa 40 to 50 get out yeah out 40 to 50 get out uragiwa gomai you have either made it or you have failed kubanga wali abagoberera abagara nabo ekifeti yemwe abatugoba abagama ndi mugende naye gwogoba beera nga oli mugumu kasire gwango ngobongoba otya ojja kunsa Camp David nkutunuulire nkuwa omulimu
President wajia wa mikwano Tony ya wadabuza simanyi mikwano je alonda ba mikwano wacho roza nti mikwano je mumute mumu wawula atinga murude u sina visera vigena gamba president njono gobo ye ngapise owae neyi ndaina kude kuita uingira na yu mumuloda nti ugena ubrigide timwali na ye ukubira na ye sagara kugenda kubanga tukaya na bukaya okutuka lwacho nyomwenge kutuka kitu chilala wacho nyomwenge ni mga umwenge kwa takoji utenuge ni mpaka so I don't have time wabanga alonda abantu eyo gumbi ye oli lost me lose me zae I lose me zae I didn't know it sabaka ya wada gamba still lose in such a way na hindi buwenda wechitu nga buwenchiraba kumiaka jangi okuja konga oinei miaka jenina obango nsinga atebo obo nsinga oino kunda ingeri jo nsinga olioko ngame ntoko la chino nebo nongenda kondi kubanga ongamba chino nga you are just 40 years into a minister I will just look at you and kick your butt. Kenya GDP ni Tanzania zitu singa GDP watu ina ba minister ba problem minister problem batono. Okay sija genda kunsezo the problem kati look at Kenya today buli Monday church hiyo are you following them every Monday they are heading to another catastrophe kale bagambe bali bulungi ne wano the mistake genda bakubantu wao nadala abali mu government katika mba minister wa members of parliament wa NRM teba gobele la manifesto look at the nice parliament manifesto ya president emphasize on two things wachifuna mechanization of agriculture and irrigation waulirako member of parliament ye naina yogira kubintuwebio manifestation bajivako tamale mirungi ya wagamu. Tukwebaza okubati olimule bulungi wa Kingdom TV na gamenti bobirango ina ekibuzo kyo osoko kubango itakusumza feels manyi bulungi atenga no mukutuga WhatsApp manyinti nabwo baguteka teka mongeri enja ulo tukatufune esimu tongero kubanga tufuna amasimu. Hello Munanga. Titumufunye. Esimu kwa ziri ku rutimbe kagadde. So kubanga uwe ambisa akasera kuno birango kuba esimu yo. Tubiranga tetu kubuli da. Chichi wakala kubanga uli ya mu brigade ya kasidi Gwanga. Hello. Waisi. Kari sebo. Nae wala kuli za sebo. Andanya tumisangi. Yesebo tumisangi. Yes, sir. Kati jenga ni mpuku ye polo kuma mugame ngendo umule tode tila mbile mbile. Halo katifunu mpuku ye umulala kikini mbefemi tobi pinga kuba esimu tuwele katukufuna mbulu onji kikini mbefemi kikini mtv halo wanji mnangi halo wanyi sebo kari sebo nawe jibere kusebo ani ono halo tina mfukubi mwana halo halo wanyi sebo brigade ya mwana msizende brigade ya kasiri dina iwano nazika wakati wakama wangu yesebo batu yangu watukono lukuto benda kate kejirangu wangira wali wate ya kutakasha okay wabari echi uzu chuchi isem
aina tukufunye bulungi. Hello. Hello. Hello, Kingdom TV. Waisebo. Waisebo. Yes, so Mugisha. I kunye company TV. Sembera yo Vida TV yeyo. Yes, sebo. Brigade yandi na ye. Why sebo? TV sembera yo ku TV. Kat friend ozo mukubi mulala. Oh, yeah. Mm-hmm. Hello, Kingdom TV. Hello. Why is it? I'm here. Subuga John. Yes, I was Subuga John. Why is it? I'm here. I'm here. I'm here. Sweti ekyo kifunye bulungi abadde ayogera ku byanjigiriza abadde ayogera ku sisimu ebyo ekyebyenjigiriza pulezidenti yalonze mukyalawo yagera okukola essimu eriri katutunuulire katufune omukubi omulala. Hello, Kingdom TV. Hello. Waayisebo. Hello. Nange bwete sebo, ani ono? Wanyi sebo? Yes, sebo Jiradi. Nakasho mkulu, nangala tu nyo. Na hivyo wajika, nangala tu nyo. Wanyi? Aja tu nangala tu nyo. Nangala tu nyo. Kare sebo. Tuyaza ndoza amasimu wa gaja tumaro brigade kato kandile mungu yu ee inze president Musebe mmanyi nti aba kuleme devlu nji president na imu li wanafu nyo mbikulavya mungu fe bana Uganda yu wanafu bana Uganda muli wanafu miaka jino jona jona yaba kwasa ya avuga gulwacholo uza nti inze njaga nyo president Musebe nza dabana bange nemba somesa neba soma bulungi mu mpise nungi ngandi nani the president Museveni sibo rwajinze nsobodo college kintu sikoze lwa ngako sa force njoba kuba ndi wa maje no wamba wambe bintu bya bantu ba kwata kubate bintu nedda nkumbi yange ninga mainti twali mtu ajja kunta wani neyo rwali bungama nti President Museveni ave mbuyinza omulala akwate omulala gweyagala okundaga aluwa obeeranga n'omubbi gw'omanyi okusinga okuleeta omupya abenakasekete mundibakubatiririza abanakasekete siwaniranga nakaseke abantu bakitegeere bulungi fena tumayiti abasinga bavi yali NRA nze nali kasiri gwanga ne gurupu yange I put my own war kibajje mumutwe abenakaseke NRA, in fact, bagezza okusasula abantu abo okuva 87 ffe sayidi gye nalwanira n'olwaliro bakyabanja temwagala ministry tetwagala tetulina gundi ffe twekolera nombulire abeno mwekolera abenakaseke mugende lutamaguzi siwe nakaseke abadde nyo ku radio ko ndimumanyi mbaka sebo kati mbaka mubaka mukikole gwange tekina kinkola naye nayakwagala nnyo nange mwagala nnyo naye kati omulimu gugwe akolera abantu benakaseke ye alondoole sente z'enakaseke
zigenda wa zifuluma chicho alondole sente abakulembeze bonna ba members of parliament nzemba wa magezi galiga bwaba wasubize kubo osobola okutuukiriza ekisuubizo ekyo lwaki kubanga gwe kanso bwetuula nawe beerayo mu kanso making a sure oyinza nokufuna excuse oba waliwo olutuula nobaga nti abanaye kanso yange genda kukolaki kutuula n'okubeerayo then ekirwaninga gundi eyo district ye tender board egaba ebyokukozesebwa bwobanga gwe olina constituency mu district funa minute olabe nti kampani gundi bagiwadde okukola wano kampani gundi bagiwadde naye kampani eno yo yeeruwa kubanga yegwe duke kampala registry of company girabe nti mawanda yafuna ddi gundi eno kampani yatandika ddi ekoze emirimu emeka kati nga information okola ki ngogisirikira ngogifuna bwebanga ekola luguudo funayo retired engineer nze naina the late gundi engineer kintu bwe nali embende nze gwe nakozesanga nga bagenda bakola ebyabwe ne bakola ki nemuga nti ok ono yafunye wano agenda kukola luguudo luno views of contents zino kino kyalina okukola ng'agenda ng'asima ng'akomawo nga ngamba nti wano bakubba ngakutegeeza kubanga is an engineer agambagezi lwaki tugaba wa brigade tebatubuuza district yaggwa namu n'amaanyi tikyalinga luli tebajja kumbuuza and I don't have time tugenda nti ntandika okubuulira omuntu anti eyoweza omumba wakwata district sikyekyo kale kola naye jangu ombuuze kyekikulu ekiri ku bakulembeze wano batuyisaamu amaaso mukaddiye ekintu ky'obukadde wano kifuuse ekintu mutusobedde singa balina bebakuŋŋanyiza bandi bataddeawo akati ka mabulire ekintu ekinsesa temugamba nti tukaddiye naye nze mu kibuno kyange kino naakavaamu amanyaaga asatu ate erimu lyabula bubuzi litya brigadia nembuuza n'okubuuza kuba guno omubiri sigugwo wano omubiri gwekola gukka wakeera ku makya waliwo omuntu gwetwali naye wanyinaze nga mubuulira ti wayi erinnyo libadde lintawanya naye ligenda likerera nanga nti wayi erinnyo lyoyogerako teririimu nga kiki ngalyabuze so erinnyo nga toliraba nga siiraba nembuuza ti kojja erinnyo olitutta otya just like that akati naye bwogenda okutunulira tude ya generation abasinga tebalina mannyo naye mwe mugalina agange mwegali at my age erimu lyokale lyabula lyotamanya abiri asatu nakafiirwa ago manyi gye galaga liri saategeera gye lyatambula naye agammwe mwena mulina tufisha ku myaka asatu omuntu yakavamu amannyo kumpi kumi gamuluma ate amannyo buli lwovaamu erinnyo obwongo bwo bukendeera direct contact omulungi atama ku kingdom tv brigade yataggwako binyuma era bikyalituufu buli apuliriza bekutte mu kabuda amanyo tebuli tebalina manyo tebalina brigadia nga tumaliriza kuba akadde katuduseeko bannayuganda bagamba nadala bavuuka nti tebafunye mukisa kugaggawalako kugaggawala oyagala kugaggawala mwene emyaka emeka kyotokoze nokimyaka abiri muntu myaka abiri ngaogaggawala otyagali nayingira mu magye nga n'emyaka abiri ngaggawadde n'emyaka asatu mwena naye nga maze kuba ebyasi byange asatu mwena musooke mukole batunze ebyalo byonna bemala bavuga boda totunda ttaka ekitunze abantu ne badduka okujja mu Kampala yembeera eri mu kyalo infrastructure nfu tebagala kubeerayo nabo makubo mabi amasanyalaze talya ku kisiike naye bwajja e Kampala ne bwaba akyadde bukyazi ne bamuwa breakfast nungi
okumala wiki ya chade wa manjina oroza sivula tayagala kudaka tayagala kudayo naba kulembeze mtereze jemuva wana tili zayo buli mtu aja kubera mchalo omuloji atulaba ku Kingdom TV tawagala nyo okwebaza kujonga waliyo simu wa emuba bili wabanga waliyo masimu tili okay tawagala kubebaza enyo olokubaira abalabi abalungi ba Kingdom TV brigadier ngosibula abantu nansibula abantu na message jenina na problem mwanyi mtiana iwafe ne walu kawe mtiana yakoze ekintu nachuso omuntu okumujja mu kifo ekintu ekyovunanyizibwa nga ta consultinze LC5 yamujiye watya bitu erabuno trivugun matters ye babiro mu nenga nzinalabi action ye and I'm going after ayagala kulaga nti asinga LC5 obuyinza nedda mwena abampuliriza ba LC5 temukiza bakao okubaza nyirako mwe muli bakulembeze abalondibwa abantu kao wabakola ekintu ye mukozi wa government gwomubuulira council yo yekola resolution then na taking action. Action you get the idea naye seyi kuveeri nagamba nti gwe nkugobi gwe nkujje wano aha bwe munakkiriza ekintu ekyo toyinza kukulembera when you are the governor you are the governor as simple as that abaana mbalishe bulungi abaana abaana balina okulya obulungi tuyinza brigadier omulungi abadatuba Kingdom TV era tugamba nti sigerako obinyi ebikyanyi ebinyuma era bigenda kubanga biddako ku Kingdom TV tugamba nti bingi birina okubanga otegeera nga oyita mu kulaba ebiba bigenda mu maaso mu ggwanga olaba amawulire amalindirire n'ebira bingi ebinyuma ebibeera ku Kingdom TV byosanye kubanga ogoberera ekiseera kino njagala okusibulira wano nga ngamba nti bwetyo bibadde program ebifa mu ggwanga tujja kubanga ate tuddiŋŋana mpozi ku lunaku olwa Monday akumata 10 mpeera nze omulangi munda Frank Musibulungi mweraba. This is Kingdom TV. Mukama gamba ndi kulembera mongo muliro gocha. Ndi kulembera ngo muliro gocha. Esawa yeno ya muliro. Omuliro gukutule njegere. Omuliro gukutule misambwa. Gukutule ndwade. Gukutule abuye cha kulembera ko. Amanyi gutulo. Gali mulukokola. Anti butorufunya tewebaka. Na manyi gulunaku. Gali musala yokumacha. Kira buli lunaku. Wefunira omukisa gwo. Iruta nikulunaku lwomu manyi. Mu program The Prayer Hour. Numulabirizi David Kiganda. Agenda kuba akusabira. Uite mu lunaku lwo n'amaanyi. Kuva ku saa 12 ez'okumakya. Paka ku saawa emu ey'okumakya. Okuva ku Mande paka ku Lwokutaano. Tosubwa okusaba kuno. Buulirako n'oyo gw'oyagaliza omukisa. Wano ku Kingdom TV. Woka. So we be unira babita movit habo jeli ebirongo sozo no la bikabunji babita movit habo jeli ebigo bibigulo muere nebiyo byo babitani oh oh babita movit habo jeli ebigo zihwa tona bakulu babitani oh oh babita movit habo jeli oh oh.
Yetuba twesiga Movit Habo Jelly, the Movit Habo Store, Yasinga Movit, Ukweka Kasakuru na Kurona. Utambu de chibuga chona, gunonya wali ngoye zitukagana no mutindo gwo, okusaba kokudidwamu. Omwami wange n'abaana bange, engoye zaffe, tuzigula mu dress control. Balina engoye z'abaami n'abakyala, okuva mu America, London ne Turkey, omuli dinner dresses, empanvu ne nyimpi, changing dresses z'abagole, mu buli kika, ne size zonna, eza office, casual, obuteteyi bw'abakyala abambazi, sikati ez'omulembe, blouse first class, engato, ensawo z'abakyala, ate balina n'ebyabaami. Omuli amasuti ag'omulembe, amasati, the casual wear, mu size zonna. Dress control, basangibwa ku DTL Plaza, mu maaso ga Jemba Plaza, Kulum Street, omwaliriro ogwokubiri, mu dduka DT160 ne 168. Essimu, noti 772, 865, 25, ne noti 752, 865, 25. Dress control, oyingira nga customer, ofuluma oli wa Luganda. This is Kingdom TV. Our joy, our hope, our confidence is in Jesus. He's our firm foundation. Jesus, you're my firm foundation. Nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu business yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bufumbo bwo muyingire mu Yesu. Kubanga bwana ayingira anaatereza ebyakyama, ebyayononeka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera. Haleluya! This is Sonia. Thank you.